Yep. Ita munno ali wala ina. Audrey. Mukungane. Baganda bange batide mujinjagaliza naye ebitambula bitegira naye mukungane tusoke tufunemu ekibozi wano. Bamafia nga bulijjo gwabe bagutandise. Bwe bawulidde ennaku nyeezo batiddemu. Muwere. Tutandike. Hi guys, hi everyone. Martin Ndijo. Ugamba utya musajja wangi. Mukyaliyo. Patrick Kibuka. Muwere mu maje Doni Kaboyo. Muwere tuogeremu. Anyway, sijja kubalwisa nnyo. Abamazaali bwa baganda bange kiri kitya. Muwamawerire ebintu byo. Bannange mbadde nkyali nawe lwowulidde ngenda dduba wa muganda wange luno luba lw'aba mafia. First of all, Bannayuganda mwena ngenda kubalamusaako. Nti muli mutya mujebale byonna gye mutuusizaako engalo. Abanjagaliza birthday gyonna babuuzizzaako naye kinkomezaawo amangu. Bannayuganda abandi obubi. Bannayuganda abandi obulala. Bwe mba mwagala nti ngende nfe nja kufa. Nga mugezezaako nga munswazizza mu buli ango yonna munnoonya buli ango yonna munnoonya okulaba nti munteeka wansi. Naye jjo twayogedde ku mukisa nti omukisa bwe guba ogw'omuntu guba gwa muntu. Omuntu ne bw'omubikka ebigoye bifaananagana bitya. Mbuuza sekretari waffe aliwa bambi. Ngenda wenzijaawo wennyini. Ndabye ebintu ebiyita ku social media. Nze omanyi Brian sitera kubuukira kintu nga sinnaba kitegeera. Nze mbadde n'abantu be baagula obuguzi okumbeerako way back nga nkyali eri ku reach out emunyonyo. Abantu ne bafeiringa okunteeka wansi. Byonna nzize mbiyitamu wano simanya akubye busasi simanya akoze nzize mpita mu bintu bingi. Naye nga olwo lunaku baaki kubanga nti nyamba abantu. Batrading abakozi bange. Mukole bino, mukole biri. Akasajja tukateeke wansi naye nga nakola ki? Kiki kye nakola kye njagala okumanya. Kati zine nako nyaze nawadde Bannayuganda okuvaayo okuyamba zibakanze. Zibakanze. Abalala babadde yo mwagala bagwajja kati oli eyo musajja watu n'amasaati go pushinga bajje bankwate muganda wange ogenda funira muwa. Bankwate kuki?
twamanya omuntu tumumanyi eyajja agobereranga sekretary wange yonna gy'abadde alaga amusuubiza ensi n'eggulu mubanteeke wansi ne mumuforcinga okukola byonna bye mukoze ne mubaforcinga okukola zi video simanya bajje banteeke wansi muzitwale wa president nze president namubalekera nentuula wansi neera nakyo era kikyabatta muwulira mufa omusajja namuggyako engalo nenzira ku byange nensituula eno neŋŋamba owange kankole kikansevinga obulamu nze kennyini baali bansindikiddeko wano abantu omusajja ne bayingira mu nnyumba ng'era security weeri okitegeera bulungi nga security weeri omusajja n'ayingira katonda nannyamba nazza bibye ebyo byonna nensirika these are the same people ne bagenda badda kube oyakumba kukeji soko ndike mbala okukwataganya abantu bano kubanga abantu bansobedde mwagamba naggwamu nenzira ebbali naye olwakanzeemu neŋŋanti ŋŋenda kukola ekitabangawo Uganda mumpe ennaku nnya mutandise kuvaayo na bufaananyi ebyo ebintu nze nabimanya dda nejja mwamuteegera ne mumukwata vidiyo kati mulowooza nti mugenda kunteeka wansi no guys those are mere allegations bananga tuba tukozesa abantu they are above 18 omuntu teri muntu wa Uganda asibirwa wantu wa muntu musimanya bakutta okutte n'omuntu naye waliwo ebintu omuntu byeboogera ku Brian era abamanyi bo bamanyi nyenze nabagambye Mukama Katonda agenda kunnwanyisa entalo zonna nzimalirize omusango gwenda kola kwe kupaledinga sente sente zina paledinga zaali zange muganda wange ekibaluma kyekyo nti bo obuntu bwe bakola buganya okuvaayo neye ngezezza kubankoze ebintu n'ensirika amamotoka bagabbye ensirise nga ne sente nzisasudde ne bagatwala ne bajja ne bekobaana n'abasajja eyo abanene ne bagamba busimanya mba obuteyinize bintu simanya akoze eki omusajja omukulu ye najja nayimirira ne ku TV n'agamba simanya omwana yajja nanzijako benzi ani yagamba nze sivangako maka gange ngenze kunoonya motoka yonna ekyo kiri ku record mwajja wange nga mwagala sente ngoyagala genda Nigeria nenkuwa sente ne bamafia banfukidde abasajja omusajja wa mwenna muta ni mujjako engalo nembalekera president nga ndaba ngenda kubifiiramu kati ate n'abakozi abange ete nabo simanya mu bategeeyo fe twabivaako ne tumanya nti tupondose ne tumanya buli kazannyo kammwe ke muzzaako mwakwata mu video bungi nnyo because you're promising simanya mbuki simanya tugenda kuwa nyumba simanya tugenda kola kya tebo onagaana tujja kukola kiwe tuti omuntu gwe mwogerako yabadde ku birthday ggulo she was doing each and everything she's live and kicking wali yeyogerera musimaya mama we musibe bananga ati I want to appeal ku TVs ezimu banange nange nina abantu ebintu bye nabakolera naddala bananga abantu I'll come out with these people of Uncut mubeere professional mubaddeke wange mwena muyiseko mu ngalo zange Kafuko and the team I don't attack people but mu respectingeko ku bantu mumanye ebintu nga bwe biri otandise ogamba simanya biki oli yakutte gundi simanya biki muganda wange kiki kye nabakola Kafuko wajjanga muzeeyi wafa nenkwate sente bisitajja kwogera bingi nenkuwa amapoloti muganguzeemu what else do you want from me bwemba nsirise bannange mundeke nagwamu bambi kino bwemba nagambye nti njagala okuvaayo kuyamba banna Uganda it does not bring this bannange munswaza I have a family gububa owulire oyagala mugati nze omugati naguvaako omugati nagubalekera zisente abantu ze mukabira ate nze tezali na zammwe nti obati nze zaali zange nimwe munzitira ate ku sente zamwe wa musozi mwagala okunzitira ko storage nabibalekera neŋŋamba bannange president anjokeze engalo ne muteeke bali
Mbera yo mkayumba kange nenkola ebintu byange ebingasa ne family yange. This is gone too far. People plotting to arrest me for what? Nti munswaza mujje kubi masasi kigwe. Than okubeera awo nti buli kiseera mugenda kunswaza sina kye nakola Uganda. President need to take away these people abantu obagala kunzita sibitegeera. Sibitegeera bannange babbe motoka zange ne bazitwala ne bajja ne balimba limbe mu State House simanya mba ya obtained simanya goods ne mbagamba nakwata milioni zange lusanvu mu abiri neziwo omusajja lituziteeka ebweru nabagamba simanya nasasula ku first batch je mugamba zinakwata motoka ezo zagamba nga nazitunda manyaga ngosobola okutunda motoka ngeri manyago obo kadi ogijewa nsirise ebyo ezo zone zimanya ntipoteya oyo mukula naye yeyimiriza wali n'obusuuti ali mukungamba simanya bichi simanya omwana simanya agenda gy'abantu kukuba because you are envy nganze nakwata sente zange naye ate mwe mulya z'abantu zino z'abantu simanya za sirimu ezo mbonswaza bwe ne bwemba nti nakwata ne bwemba nakwata oba kagube mutwalo gumu nengukuwa gwakuyamba kwa wali tokuyina at that particular time wali tokulina kwa wasindikira babuloka bo nembagama nze ne parking yange judde noga mutabanyo nesa mutabanyi mwanzala mutabanyi tujja kwejira mpola nze njagala milioni 10 soke ngende Nigeria onfukidde embeera muntadde mukatu mwagala kunzi toba munzite mumuloza nze n'abasoose why are you people wachi mundi bubi bwe muti njagala mungambe omusango sinze asoose nzokuvayo kuyamba bana Uganda navayo na mutima ne abantu banvuddeko ndikati ku bana Uganda zenna ebintu nabivaako nange nemmanya ekitufu nemmanya abantu tebagala gwanga lyabwe okisegera bulungi bye bali mu birala buli omu ayaga kulyamu buli nenkivaako nenkita nekivaako nenkita sigiriyanjo cha nenjita amanda nengata bannange kati temuzze ne mu nyumba yange nti ate sitimanya bikibikimu oyo kakaiso oliyeyo ogattiriza obufaananyi kishegera bulungi owoza mbu okwegamba mwagala kunswaza my dear nedda sebo se sirina 10 kya muntu kye natwala sente bwange bwalemerayo nesita era nja kutoba mbere watera mbere nga bwe nali kubanga sina nzi gwe nayita banange mpuliranga netamidwa every time Brian White oli ne yesimba ku TV musimanya akutte mama woli simanya musibidde hatred eyo na yachi mu TV na bwesonyi wasirise ogusajja wogusati ampukidde wogusati oyo musajja oyo gwe musajja gwe bala muggo butambeeke ebyo byonna byobadde musemwayi musimanya mwagala kunkwata mujja munkwata oba munkwata mukube masasi kigwe ni Uganda emanye nti nagivaamu naye bannange netamiddwa okutambuliranga ku bunkenke no kikibobo oyagala president twamukulekera wuyo gabagaba buwungo olyawo oli mu bintu ebyekiyaye bitategereke kamba olyawo abantu bali gobadde obakolamu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakwetamu ne bona besibako kati nze siri ddala nti nze agenda okubeezaawo man nedda oli ku Brian story kiki nabaleka nembaleka mukwate ebintu byammwe mulye sente zammwe bwe ziribalakira mundeke mama tunatya enzikiza tugenda kwebakawa kino kiyitiridde munzibye mwagala kulabira ddala nga munzite oba munzite nze mune Katonda yampa omutima kubanga mmanyi ne mmange yafa ne kitange nafa ne jjajjange nafa kati olwo kiki kye nnina ku nsi abaana bawala bajja kula bana abawasa nga bagamba nti agakawunga bajja kanaaba naawe bannange tukoje insefuusi oba yaki kisibitegeera bwe woddira otya omuntu n'omukwata n'omusiba simanya obbye emmotoka simanya ate eddakiika 2 ate omutati emmotoka ezo zalina kubeera wali nga bizibiti ne mutwala mu kkooti omusajja oli n'aprovinga nti ddala
emotoka nazitwalira ku bwerere ne bantwala eruzira ne banyongera mwangamba mbusimanya nakuba abantu amasasi nakwate muntu byonna muze munjenjeka bujenjesi story kiki kigenda mu maaso munzite oluna lulugwe Bannayuganda nga baziise bannange abantu baziise abantu sinza agenda kubasooseeyo nze sitya ne bwenfa leero kanfe naye ate okuswaluka ko kuyitiridde nedda Onsirika ogenda okulaba kukyojja kakati ekyabatiisizza bwe nagaye nti munaku nnya ngenda kuvayo kunze kukola ate ekyabalemyo kakati bati okuswala kwabaze bateekateekamu obusente beewola obusente mubalaga mukulembeze nti bakola which is okay zebito binkwatako naye wembanga nvuddeyo njagala kukola mu mbeera yange ekyo kinabadde njagala okukola ennaku nnya zabatiisizza omwana omuwala mwamuyita mbu ajja akole biki ye n'abaddukako ate nadda n'alowooza mumupoye kubanga ye yati obasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke muli emupangapanga ebintu ebyekisirusiru naye nze nno kambabuulire we bituuse ndi wakufa Bannayuganda bonze mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bano abasajja nze neetamiddwa oliwo otudde olaba ebintu ebitategeerekeka simanya bankutte simanya oli kakensa eri ataddeyo simanya ateekayo ebintu kakensa lwanki ofiirako muzeeyi kakensa twayagala kwomu John Kakasuku yakugambye nti n'omutereyo Just Butezi n'omugamba nze sagala kuyingira mu bizibu by'abantu sebo nze siri bizibu mwe bizibu abaagala okulaba toteekangayo mulimu gwonna gwe nkoze kakensa ku media platform yo kyokka ogamba naawe ova Uganda ng'ate yadde kale newe mbanga nayamba abantu babiri okyegera ogamba nti naye ebintu ebyekya olala wakuba motoka yange simanya ani ono gwe bakuma kiki kyofa kinange ofa kinange kiki kyofa nange video zo mwali codinga petirivu nyingi but which is okay but the person you're talking about wali wano abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupangiriza kupanga kulaba nga abantu bafa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muwuliranga omuntu obata kugamba mwala banga najja ne gundi yange omuntu ayagala munna Uganda temumwagala temwina kyemumwagaza abasajja banfukidde abasajja kiki munzite ogonago gugwe ze sitya kufa bannange munzite nakula musango omusajja mwamukayanira mumulinga nga abamuli mu butusi ne tumubalekera nze ndi ku byange oba ndina ku biki sibimanyi nabye ndiko abasimu basindise mu nyumba nange byonna ngenda bipostinga abasajja ne bajja mu nyumba baagala kunzita ndina sekyuta ekyo kiba kitegeeza ki kati oluvaawo mbw ate teekayo kano simanya bikyakutte simanya ate do I look like that tunuulidde ono Anatalia you came into my office Zara neye munteekako olw'okuba babawadde obusente muganda wange zinza okuwaza ggwaye wange nga bwe mulowooza niye omuntu waba takuwadde kintu kikalu nga bwe nakeera enkya ninteekawo kye nateekawo muganda wange tobeerangaawo kuddaawo kusaagira ku bantu bannaayo kafu konfiirako confront mize nabagamba omuntu yenna alina obuzibu jangu anene buzige wange ombulye nti Brian nkulinako ki obuzibu naye mba mwagala kunzita ze sitya munnange nze nalabayo ddanga maama wange nga bamuziika ne taata wange buli omu kati kuba byo kati bye bijulidde okyegera bulungi we bijulidde naye nze sitya ffenna lyekkubo sigenda kutya mwaswaza ne mwogera koza atya babatadde mu bukamera ninga mwe mwajjange wange you need anybody nembawa if I said nti nkivuddemu it's okay bwe mba nagwamu kwe tumpa tonyamba tondiisa bannange omusajja nga ngezezzaako kubeebalama
Bannange ngezezzaako kubebalama nkole ebyange nonye ku bantu abalala nzire kwegamba ku humanitarian nzire ku byange naye yonna munoonyaayo oba mwe babagamba president sente yaziteresanze munaba temunnanzita nze muzeyi namuggyako engalo ne mubalekera munnange. There's my friend who has said the government can use it. No, this was out of heart, my brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabu sente nazikwata nazigaba bwatyo. Abasajja mubala basinga abantu tebakaba bizibu. Nze nakwatanga sente zange nezigaba man. Nakwatanga sente zange nezigaba tutuve mu bintu byawo olukoso mu bichi ngusumanya bakwa ani singa koloza abantu bali bubi ne buli gwe bawa yezibika gwe bawa yezibika ate bala bo muntu ajjeyo ka initiative akasobola okwata ku gwanga bakuba bubi zinalaba nga ngenda kulusula mwakaba ebyo mukulembeze n'embite nze nalaba abasajja bankwatira wali ekibuli ne banteeka kaawo simanyi otutte mmotoka ne mbagamba nga ne receipts zizino lwaki omusajja oyo taprovinga sente zino nali nsasula zaaki simanya mukoddomi wa simanya mukoddomi wa mbire simanya bichi basajja banene nnyo muganda wange fe tugenda kubbibwanga bubbibwa tugenda kubbibwanga bubbibwa nabireka kwansina oba kye bampa buwi byonna munnange entuuyo zange ebyo nembivaako bannange era ng'omusajja wagawini you need to stand with me bana abasajja baagala kukundyamu lulimi nze siina sente teziri eno bannange sente ziri wa musajja yuli ze natuuka nembayo nenzira byange nentuula eno nga ndaba omusajja w'ebisaati oyo anfuukidde ebisaati wakedde kumakya oli kwabo bu video bwa simanya bwe mwakola mbukati omuvubuka agambye munnakunya nina okuyamba banna Uganda nga bwe nabadde nkigambe mwali mwaga nti naggwamu. I just wanted to help them. Ebintu tebibatuukako nembaga nze nina akantu kenjagala okukola nga buli omu afuna aye sijja kugenda ku office kati ako kabalumye abasajja baagala kunzijjako bujja mutwe storage omuntu naba mu bunkenke nogera mu toilet ng'okuli ku bunkenke nolaga oli ku bunkenke bannange kiki kino baba bagamba ndi mulundi sebo nze ndi munna Uganda tulina okutuuka we tukoma omuntu bw'aba akuwadde waazi genda omusajja wannemerako no planting abantu ewange nobeera ewange nenkugamba wano wali weegana sesiina biki simanya tetujja kweteeka nga bana abavubuka simanya batasasula musolo ebintu byonna munnange byenagulanga that was tax because everything was taxed ninza n'okuba ku bintu ku myaka ebiri gye nagaba sente nakusinga emirundi 3 oba 3 okusasula omusolo kuba gweripa bweripi kati oliawo ku mutabani wa president oliawo mbusimanya friends of what who tells you go bagambye muhozi muzibe wa mumwa tasobola kwekolera bintu bye go bagabe bamwogera bogozi ngati wamugendera sani hasiti kumutrainingira go bagabe muhozi tasobola kwogera gogobera kaawo buli kiseera oliawo fulinga banna Uganda nedda kipopularity tugiveeko yimirizawo branding gwe zebala musikutya n'abasajja bonna bwe mukwataganye nabo bamasasi munkube masasi naye nze teri mu bintu byakuddamu kunsiba mankwetu nze mbalabudde mbabuuliriddewo ebintu ebitaliimu makulu ebyo munneesonyiwe mba mwagala kunzita munzite munjavuwaza mutute sente zange ate era mwagala kiki kye mwagala ekisingaawo n'abantu bembeera nabo ate era nabo mubankyusiza kiki kye mwagala ekusingaawo kiki kye mwagala mbawe okwogera bwogezi nti ngenda kuyambako banna Uganda. What was the problem with that? Nga mbadde sinaba kubyogera nga mbadde tembijjayo ebyo ebyekisiru byammwe bintu mwabikwata dda
abana ne bagenda okgenda mu saluni ne babagoberera soko je sefe tusobola ko nyumba oyo musajja mwe biki fe twagala kantu kamu tukolere ka video fe kiba kiwedde my dear nze munnange sibimba era gululi ebintu byamala kutandika nze nimba because sitia era nali nakakinyonyola abantu nti oli mu bigwa kenyini novaayo ng'oyogera nga bwe mwannemesa nite wadebesa mukisa gwange nze sikumanyi okitegeera muganda wawe waliwo okusirika oyagala banzitenga kiyenje gwangamba asirise teyejjusa owange oyagala banzitenga kiyenje nina eddembe lyange okwogera muganda wange nina eddembe lyange okwogera nina tebagenda kuddawo kutusibako bintu bitaliimu makulu kati onani bali awo walololo bannange omusajja oyo simanya kakensa onemeddeko kakensa bw'oba olina ky'ommanja muganda wange noonye ennamba yange obimbuulire onge nti musajja mukulu nkubanja but you should leave people alone. You have your problems ebintu ebyakutwala ku kyeyo kola ebintu byo we sustaining wetereze mupe ku bantu simanya mbo blogging simanya obuulira abantu mawulire si bye byakutwala genda onoonye ssente okole eggwanga likwesimise tukole ebintu ebituzimba nze nali manyi olina mwana muto oli musajja mukulu nakulaba ninda bwa omusajja walina omutwe omunene ningamba omusajja oli biki bino byakola unimeddemu. Do you think those things are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get what I have, this viewership. Tosobola na bafuna. Tobasobola. Temulowooza nti buli muntu yenna ekumi likyawo my brother. Petubera yenu ne tusirika, but we have people. Waliwo abantu abatutegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubira okwesiriwaliza ku bantu abantu mbabuzizaako emirembe gwe babagambye sente ziri mu blackmail. Sente ziri mu blackmail. Oyo omusajja ne bamukwatako obukwasi omukazi n'amutandisa okumuwa busoda n'atandika okukola ne yafuuse ejjute buli muntu omufuukidde ejjute gwe gwamanyi abagabana sente mu State House gwe gwamanyi yafiiriddwa gwe gwamanyi gwe baleepinze gwe gwamanyi gwe bakoze batya gendewo omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people. Muve ku bantu abantu mubaveeko. Nze presidenti namuteeka wali bali nimmanya nti yesigirye enjokyeza yanjokya. Nina abantu sebo gwe mukulu kakensa mu abali awo abagala okuteeka obutesa abantu wansi my brother. Muve ku bantu. Sente tezigenda ko ezo sente ze mubeerako eyo gundi akati mutaddeyo mazo kumuteekayo awedde mpedde ki mpedde wa go wankola you made me. Mugana ngeri bana abantu bakulemesa n'obulamu ne bwebeewo mota bajja bansindikira ebisajja nga byagala bintu ge byonna mbirina waneeno. Ne abantu mwe mulowooza Brian simanya alina security lwaki abeera ki abeera ne security simanya muganda wange munne ebyo nabyo byakugezaako bugeza nze obulamu bwange buzibu lalaba mpa butwa nebyo nabinambuuka bibuuke mwe mulowooza nti nze simanya nti nze obulamu bwange neekyawa dda. Bali
bali mu bantu bange buli mukozi yenna simanya sente yazijja wa simanya biki simanya biki gwe jangu oyogere bwoti simanya biki bannange kiki what's the problem kiki Mumugoza abantu balina tulina abantu baffe munnanga abatukiririzaamu abatutegeera abasajja banzibye nsirise nalaba omusajja omukulu yenna yesimbye n'akasuuti ojo mutabani wange simanya biki muze you have to stop this impunity simanya impunity sabo kimala okutwala emmotoka ne ssente zange now we are brothers ono wagasati simanya kyoba okola waliwo omusango genda kusibya nakugamba sebo go bagambye ze ne kugamba bamunsibe sente zange naziwayo I have proof nze beera ku ofisi ya president tuina abasajja abakulu simanya abaseroma abawaayo musolo gwogenda kungerageranya mu abo abasajja if at 33 nsobola okukola ebintu ebyewuunyisa kakati olwo gongamba mbase mbali basajja bakulu bongezesaamu bwemba nze nkugambye buli kintu gwe kyolaba kinnawanga banna Uganda kyabangako omusolo Oliawo oyogera byoyogera tobitegeera na bitegeera oliawo ulega bulezi ga saati buli dakika kulemera ku bantu muzagendo kutwale wa muhozi nzagendo kutwale wani nze kugambe kubage muhozi tayogera muhozi kasiru is muhozi mute these people can talk Sigwa mugendereza na kyo mu trainingira ne mufulinga abantu mulyawo abantu mwe mulemyeseza nimmere okutuuka ku bantu mwefuula musima leero nafunyeyo ka group muleke ng'ebyo okulonda bitambulira mu time ne bituuka ku buli district mu budde emmere yali etasobola kugenda bwetu mwe mutaddewo musajja mumubuzaabuza simanyi tugaba obuwunga bubiri simanyi tugaba obugunga abantu bafa enjala muli waneeno muli kuffe zisina kawunga ka abantu gwe kibbalamu mbirako ddala I know what you've been plotting for me naye mbagambi nze okuddamu okunteeka mu bintu by'ekisiru byekkomera nga sina bintu byenkoze at least mugenda kunkuba masasi nkoye bannange nabeewala nembeewala nenzira eri musindisa abantu mu nnyumba okunzita biganye nze Katonda yankuuma nina abantu abansabira Uganda nziwe muba munda binese twite temulowooza nti ebyange byangu no ndi mubi nsula bubi abasajja banfukidde abasajja bannanga no gambo ba Uganda njidduke modage ate nga yensiyo bannange tukole ki abasajja batusibyeko akanyaga buli akakona ku nyumba nogawo baba nnonye bannange tuli watu kuno mulembe ki tugenza ate mu bya kijambia bannange nze munveeko president bwoba gyoli eyo nze sina kinakola basajja bo you need to bail me out oba kunzita banzite ekigwe nkoyo okubeera mu fiya nkoye fiya njikoye bannange nkoye mwe mulowooza ndi mumasape simanya lwaki bamukuma byendiko temubimanyi osula kutebuuke bwoti utunulanga gwa kwate gwanika ly'eggwanga ery'essente nze sizza wa Bank of Uganda bannange storage omusajja mbeeredde omusajja oyo abasajja bambeeredde balina akakundi awo simanya bamukula simanya baani bali awo baagala kunswaza buswaza bali awo kati tumukole kino wali omukulembeze bw'anaalaba bannange president gwe mwagala okulaga ebyo byonna wakye muparedinge kaana kato ka myezi 2 tinnakakutte bannange ndowooza bantwala oba batwalewa mulyoke mutegeere muweweere nezo zonna video ze mwagala okuleeta byonna nabibuuka dda nenze mbadde mbalinzi I was just waiting for you so Mr. Kakensa genda maaso odiginge ononye ebifaananyi
bya secretary wange nga akyali muto nga obaba mukubi obazimbya atya teekayo yali Brian White. Muve ku bantu bannange, muve ku bantu. Mwemuwoza talina bantu ani bano babo gwe kakensa nkusiba n'okukola live n'ofuna bano abantu bennina gwe tosobola bakwagaza ki? Muli basajja bakulu mwebuza magezi ngusimanyi onnyonnyola ani? Omuntu ateekayo ekintu nga tolina na credibility. Look for someone omunnyonnyola omubuuze. N'abaana ne mubeeraawo ne mubanoonya gwe bagakolebwa Brian White. Kakati oli otya oli mu mbeera ki? Owange lino ddwaliro. Oli mu mbeera ki? Simanya bakukuttewa muganda wange. Abantu bebo bobubi nga temubanoonya. Lwaki temwamunoonyayo Stella gye yali? Abantu baffe tumala obafuna tubajje tuba police kinze tubatadde bwe tubatadde. Yamulepinze. Simanya yamukutte. Simanya yamuggyemu embuto 8. Why would I abort? Kati sente zemba nina ziba zinyambira ki? Entonotono. Think. Ngalabi. Ako kabi. Mwale mokunsi basibako ebyemmundu byagaana ne bigaana kakati muise mwagala binombu bya defilement simanya jende egenda kujja kale jentwali bannange tuli ku bunkenke buli bwennyini bwenyi ate buno si bwono omusajja mayinjo babuno bunkenke bwani embeera esuse bannange embeera esuse ku y'omulamuzi bano abasajja nedda nabasirikirira n'engamba kiki zonna meeting ze mutuulamu bulani kino bulayani kiri bulayani kino ninga nakola ki? No, not today. Sirero. Not today. Sejja kubakkiriza bannange. Kuluno limama kutwala brali mutwale maiti. Nze nkoyi bwe mutwale ebyange bwe mwefuula mwate bichi. Mwe badonke munveeko mundeke temulina na kye muŋŋamba temulinaawo bonna mwabakwata mu vidiyo abalala ne mbagamba simanya bagambe simanya bali under age simanya babakwata bwa myaka simanya 16 bambi nina obudde obwo nenze ebyo byonna tebindya. Guess what? I'm solid, very solid. Bannange abantu bakusobedde obaviiridde yonna bakudunayo neka space akatono kenina nako mwakala kabuli nga bannaimo nako mukatwale atamale mirundi abasajja agezezzaako okuboge ne bana abasajja balemedde ku kibayitira kugamba kibakola ki kibayita abantu balemeddeko no muntu bwakutaka you were saying why did she have to say that shit? No, nkugambye wano no gwenno ba mafia tebalina bakuzinga ko ke bali kusanga mu kamotoka ko ne bakukwata bulungi nnyo bajja kwogeza byoyagala batambule bagende nga toyina nagwotegeddeko no obenga gwe balepinze ogende onnyonnyola omuntu nga toyina nagwo binnyonnyola ogende nti abasajja bankozewe bati ne batambula ne bagenda nesebo musaze ndaba temugenda kunsiba ku gaali nganye not today nganye bannange tugenda kufiira mu kibululu tuli ku kikino tuliko kikina tuli ku kikino
Gwene bova mu kintu kwe gamba obo yagala genda ati omusajja bamalire ddala kukulinya wansi bakuteeke wali ng'akawuka bakuttire ddala. Badonke bambeeko ssebo nedda si leero tebalina na kye baŋŋamba tewali. Abantu ennaku ebalumira mayumba tebalina kyakulya tuli wano tuli mu mbeera etategeerekeka tetumanyi na gye tulaga ate weeraliikirira abantu ate ogattako lockdown kyekiki kye tuliko. Kiki kye tuliko tugenda kubeeranga mu bintu byakutyatya bintu bye tutategeera. Not the sirero nkoye mukuluka kensa ne timu zo zonneze zabo basajja babisaati abo oyo bala maave kumkuwa pocket change. Let him give you some good money. Real shit man akwe kusente ezirimu amagezi blackmailing abantu ngogenda funamu bine bintu byekiyayo biveemu golozo genda blackmailing abameka Mubeerayo kuti kugatirira bufaananyi simanya akoze bwati simanya you wish your sister to be like this. Mulina ebizibu gasajja mmwe omuzira gukuba oli ku Brian noonya kasente ko okakole mu mpola otererine zino sente ze mujja ku bantu ku kifuba simanya ze mwagala ku bantu ku kifuba mbakati kiki simanya bonaakola bwoti tugenda kukola bwetu nze sijja kubitya oba ne nudes ze mwagala ezange mujja ziraba temumbuulira nze bomba kla temumbuulira tunabeeranga okutya kati bakutegundi simanya kati bamugambye ayogere bwati tugenda kuyiiya tutya kati gwe kafuko abadde osuubira nti mungenda kuwa sente nze Brian gwe kafuko kalya ddakadda nze kankubuulye Brian abantu basabira abantu you took my money naye neefunyirira gyo neefunyiriddemu ne baganda baawo be mukola nze sigenda bavuma I won't because I'm not like that nenewe muli kibafumita mu mutima mbusimanya sibe bana abawala bokka sirina byakola bwe mba mumutunuulira zezo standard zange zendimu ezo. Guys, I've got work to do. Nina ebyokukola nina ebyokulowooza nina ne family ey'okulowooleza. Bayimiridde bulungi simanya biki simanya okutte maama w'omwana simanya biki kati nga mukwata kuki mwagaza ki bannange mwesonyiwa abantu mwesonyire ddala abantu omuntu bwaba yakusinze bwaba akuyiseeko bobo oyagala genda kunnyonnyola President Yoweri Museveni gyali genda omunnyonnyola ebibyo ne totwalangayo ŋŋambo gwe gwamanya baani gwe gwamanya akola atya kati wuyo wesonsese muhoozi oti omusajja gwoteekako obudeeya bw'obuwunga tavangayo yadde ogamba abavubuka nti oba kiki oli awo omwesibasibako mu friend zisimanya on behalf is muwaze mute wewe oba gwe omutwala mu magye oliawo okugamba oliawo obuzaabuza abantu ogaanye weesibye ku butaala jangu sebe tukusibeko balubu boss obeerere ddala mu butaala bw'oyagala mulira ayambye bano simanya lira akoze bwati simanya akoze bwati bamala bikugamba wano obusente bwona omwana omugenzi bwabula gwena musajja gwe saga nnyo nakugenda wala gwe nze nakugamba bwoba weewulira bambine ebyokugenda musimanya weesibasiba mbani simanya abo amugotu kolo kaka simanya amugotu kolo kandiko simanya amugotu kolo siike simanya amugotu kolo who call everyone you want nabo bantu ngaffe and they have where they report temugenda kuba tutugenda kuba mu bintu byakubanga tutya buti bannange tikundi wuya ayiseewo weekweke nedda eno government ya wano omuntu yewana okwewa emirimu mbusimanya ze ngendo okukola bwoti wano nakuwulira gwagamba aba revenue gwakola ki wano hey Brian hey simanya mukwate
ati debi ne bivubuka bye mumukwate tulage president security je bamuwa simanya agikozesa ko obstructinga. Do you think a man caught ndi musiru akasajja wakanyunyunta tekachayina na program kasajja katu sajja munyunyunse neza abana nazo kyazaagala ate omuteke mu buzibu ate mbo mubeiringe out. Bannange obagwezo sente zikuwomera zitya onyigaba no kubanyigiriza ku boti gwowulira nti ye sente wooma omusajja omujjeemu sente omukozeseza ku biki oyagana oba neza amatoke nazo nga asayininge no. Tukoye there is nothing here. Abantu nze kugambye nti ono muntu gwenyinza okugamba si mwana muto. Nze kugamba boliri nyako mu ngatto zange mwentambulira muganda wange. Oli kitegeera. Mwe mutulaba bulabi nodde no mugaggo gamba kini nze nesimisa n'abantu. Tusula tutunula tuti. Tusula ku mpiso. Nugamba ate singa nasigalayo mu bwavu. Ate no bwavu nabo si bulungi. Ogawo wasinga nakola bwenti nebyo nange obyebuuza bwebuuza kiki chi debula buba abantu bannange zikamba buulire ndi confused newe mundaba bana abasajja bannange Obamba wenga mvirize mba mukolokota mutegeere nti kati mwampamba buli kimu mukitutte mulaga abantu kiki oli no malo kubba abantu nobba omuntu nolaga ennyumba mbusimanya have a house, very big house in Kololo. You steal people's sweats ne bwemba nakuwa million 10 za kuyamba. Pay me my money omuntu yenna ne bwoba okedde ncha no sasula ku glass eno eba yiyo kiri nti agreement otunze nze sajjako wo mukula sijjangako wo kabe noyo yassa sijjangako wa mwenga amanonya. You send people Shafik nakwata milioni 7 mwabiri nazikuwa cash nojja nozeegana nondetera polisi nadira nayuzaamu empapulambu okujjamu evidence yange basobole okuwa emmotoka nosasule milioni 5 but we are fighting corruption. Nze ntya nze natya daba boy natya kati bwe bakwatidde munze Brian kati ologwe kati ologwe tusirise abantu batuli bubi nogezako okudde nogenda okutunula eri nze ne kakesa sikumanyi nakumanya mpulira kakenso oba okesesaawa oba okola kiki. I don't know you but please nkusaba leave me alone. I've watched you kuvadda naye nga sikuwabudde kubanga nalaba nga toliimu makulu kuwabudde. The way you earn your money ozijja musaayo omuntu yenna enanyigiriza omuntu okumujja mu sente toba muntu omuntu yenna nga you are an hypocrite ogwe babanno obanoonyaamu sente mu mbeera eno kati mbunamwe mbunina bosi wange balamu $10,000 ziba tezigenda kukola milioni 3 tezina tezigenda kuyamba kwasize wanuna. If you are to blackmailingire $1 million muve ku bantu ngokola omulimu ogenda guvaamu sisi kulemera ku bantu kubeera okwo. So you expected me to look for you young man. Nedda sijja kunoonya yongerayo ebirala byonna byolina
muve ku bantu nze nkugambye tolina n'abantu bennina kyokka oludde ku internet olaki bayita brand olyawo mulyawo mulemedde mulemera bulemezi ku bantu tobalina muluddooko kyova olaba kana akasajja kapengepenge kabatwala kasajja kabeera ku bintu byansooka kabeera ku minamwa tekadda mu bintu bya kiyaye kuddawo nsiyanko pengepenge ng'atimbye ebintu bitaliimu magezi ng'alemera ku bantu bugundu ali awo bwatu lwaki olemera ku muntu kiki tomanyi oba nywa nabo twasibitegeera abantu batusobedde bannange tusobedde kugamba tetubitegeera mukulu president w'eggwanga muzeeyi president Yoweri Kaguta Museveni nange ndi citizen muzeeyi naye abasajja bo nga bandi bubi nze nakujjako engalo muzeeyi ne mbakulekera nenzira mu byange nze ndi mu birala eno ndi bavubuka bannange ndi mu birala isi gye ntunudde afiirwa omwana tasula ku malwalo nafiirwa naye nga myaka kigino gye mukulipolinga era example kyeno obusente mbuleese bugendedde mu mankwetu nasirika nembeerayo nenguma naye ate era abasajja bandi bubi si bumukulu nedda oba kwogera bwe nti oba n'aba treason nga kumakya siikeese simanyi naye nze nkubuulidde nze njogedde mwatugamba tulina eddembe ly'okwogera ye freedom of speech akantu kennagambye ak'ennaku ennyeezo n'eŋŋamba kati wasigadde 3 natandikidde ku lwa birthday baatidde ku aba balabanga gwe abalinyidde mu mugaati nabadde ngenda kukola byange sente zange oba ntunze kataka oba ntunze kinempaako bannayuganda byange byetunda byange naye beekanze balinga abawulidde raddu bavavayo n'obufaananyi simanya waati simanya bali abaana babatimbye nze singambye saagaana kubavuma bambi oze nali manyi oyina eddiini naye toyina na ddiini you don't have ate ezaala ye mukazi yeeyiya bibye naye nze nali manyi nti olina eddiini ate kafuko it's too worse bannange mubeerenga ne credibility olumu mujja kugenda mukola ebintu nga tebitegeerekese bulungi tekijja kutambula bulungi naye ebyo byo ebyabamafia byebyo ebya stera biri awo ajja kweverifying era ajja kukola ki ajja kweyogerako nga ye naye nze ekinnuma kati essaawa zino lwaki njogera byenjogera impa abasajja baagala oba kunkola ki nze ndaba mu kifo ky'okuddaawo okumbonyaabonya obubonyaabonya okunkola biki munzite busi ekyo kiggwe nze nkimanyi obulamu bwange lwenkwesa lwerukya mu abantu ab'oku Facebook bafaani bange bakyali bange lwenkwesa lwembala byempitamu bingi if you're there you think ti Brian aba asirise n'ogwa ku muntu simanya wakola kikale bwemba naggwamu enjovu bwefa sirimu teyenkana kamyu nze ndi njovu bwemba nafa sisobola kwenkana kamyu I'm passing through a lot of her time bakutiisatiisa ne kino akati simanya kiri simanya biki bannange nga nnegezezaako okwewala abantu Avande ayo. Nomulete wano mu nyumba. Ndikubanga ndi ku live yange Yesu. Okitegeera? Bandi bubi.
baje balabe kigenda maaso be basindise asina buzibu nze ndi mugumu ndi solid ye open chumzo wekiriri wagwa muganda wange bintu binamba dengezaako kuba nti ntereze embeera naye ate abantu baagala kuteekawo ki mbeera abantu baagala kunteekako mbeera naye I know asitamba buliddeko last time what they did bagamba babuzabuzanga basupporta bangati mugenda bayina okumulaba titayina bantu oli omusajja ategeere and I don't need to kudda ku kintu ky'abantu ekintu ky'abantu nzenze bantu ze na ground nina abantu banga abantegeera nze nkugambye waliwo abantu abamanyiso obudde ku Facebook kuno tasobola nakufuna bantu bitano she's going to talk abannyonnyole biki byabadde ajja ayitamu ne babadde bajja kuba musuubiza nefe twabitwala layisi nga temuli twabitwala layisi byonna babitambuzeeyo ne babikola baginenze ne ngamba okay it's okay naye mbuze mpulira nfa bannange ndi ku sigirindo yennyini ndi ku sigiri yennyini bwoba omanye sigiri esigiri yennyini era muyina okumbeererawo bannange nga njogera ennaku zino kwebeerera muyina okumbeererawo nze mpulira ntya owulira oli bannange era nze muntu omu nedda no kino kisusse munzibye ate era sebo mumeze era mulumi n'okuluma baganda bange ngera bonga munaye bana Uganda abamu ate si babi si bonna bambi kati olaba kano kengambye kinage nti ngenda kuyamba mwawo kabaso olutabala ngaza agenda oba balinyira mu kiki nenze bino ebintu nabitandika tewali angambi nakungamba ne bafa bawulira bafa bawulira bafiira ddala kugamba ye president waabwe president bamufuula kaduuka kudda okutwalayo bigambo bitaliyo gundi akoze bwati gundi simanya agenda kukola ki gundi agenda kutuswaza simanya biki Chichi. No, that ingire. Yes. Seda. Jango yogereko n'abantu bano. Babagwe nyalwe nobatuulemu babulire embeera gye tuzze tuyitamu gye tutandikidde n'ebintu nga we bizze bijja bikutambulira bannange wendi nze nkyaliwo nonno naye kabakwatemu
Mje baleko. Yeah, sorry I've been sleeping. Sorry about my puffy eyes. Yeah. I just had them celebration yamani, so yeah. Celebration yamani. Abamanyi batubindeko, abatamanyi Peter Stella Nandawula. Olivia Alassa Stella, please clear Brain's name. Let the girl talk, man. We want to go to Malira Budde. Amazing, you people. Okay. Yeah, sorry about that. Sorry, I've been sleeping all day. We had a very big party yesterday. It was a big celebration. My boss was born yesterday. Bantu bawe energy stay there. Bantu bawe energy banu. Yeah, ndiba energy guy. Okay. I'm okay, how are you? Prince Arun, I'm okay, how are you? Talk about the video, Stella, we are listening. Madam, stereo, nkutumide nnyo. Madam Seku. So sorry. Tuli kuchigo, Stella, why are you? We are seeing you are crying now. What, Stella, bring Brian to Magere. Forgive. Ndawula, Muganda wange oli otya. This girl will cause you troubles if you don't work it out well, madam. Okay, as you can see, I'm here to clarify the air. I'm okay, I'm well. Those videos were made a long time ago. They were made a long time ago. Yeah, so people are just bringing them back right now. So Bambi, thank you, Prince Aruna. Yeah, that video was made a long time ago. There are some issues that are going on right now. But abantu bagezaako okunkozesa naye tebamalako. But at the moment, balabanga sibawa byebagadde, so they are trying to bring out all those videos. But those videos are very old, very old. I'm alive and kicking. Just that yesterday we had a big party. Yeah, so the videos will be right now, but I'm very fine. They no matter what to take one. See, we are. Vakubantu Seku wafi. Madam Seku wendi ndi bulungi batumide nnyo abamanyi mbalaba. Yeah, those are people that are trying to bring us down, you know. Zengabwe Mbagamba. Okay, I'm here to clarify this issue. Those videos were made a long time ago. I was under duress. I made those videos that are leaking right now. But I'm safe, I'm sound, I'm where I'm supposed to be, I'm working, I'm doing my job very well. Ngera kasikoya bagambye ku live yandabyeko ejjo. We were working tirelessly. We were trying to celebrate our boss's birthday. Nikeke mujiraba. We were just having a good time yesterday, but I don't know where all this came from out of the blue. Still ogenda kufira mu filimu za boss. Asha, you don't know me. Tomanyi mukwano, tomanyi. Neze chingendo bagamba nti omusajja ono akubiddwa abantu bangi nga bayise mu bantu abamuli okumpi. Nze omu ku bantu gwe bayiseemu. Era essaawa eno, I actually made those videos. If I can remember, it was about 4 to 5 months ago.
a long time ago. A long time ago. And I was forced to do it because I was given empty promises. Nebansubiza tuyotalina sente tugenda kuwa biki, and I believed them. And with time I'm going to disclose their names. But for a moment, just to keep myself safe, I'm not going to say anything. Naye, those videos were old. Nkadde nnyo. And I'm safe. Ngawe mundaba. Brian White is not a kidnapper. Because if he was a kidnapper, I wouldn't be able to go see my family. I wouldn't be on social media. Abamanyi mun following balaba. Yeah, on my social media platform. So he's not a kidnapper or anything. Yeah. So foundation je evudde wala. Fa babiri fa bagitandika abantu baagala gisuula, abantu baleese ebintu boogedde biki, naye ebyo byonna tujja biyitamu. Nze ng'omuntu, who paid you? Nja mubagamba with time. Right now my life is more important. Naye nze nja mubagamba when I'm safe and secure. Nja mubagamba. Yeah, but zino zonna biba bikonde biveeyo mba mafia, naye tetubitidde nnyo. Yegwe mufere. Siri mufere. Did you report those guns first? Enda baloopa era mujja balaba with time. Nali manyi babiva nako. Olwokubanga nagaana okukola bye baali baagala, nga manyi babiva nako badduka. Batya. So I'm even surprised nti abantu essaawa eno lwe babijjayo. Kitegeera. Yes, ndi mubi. Yes, I did it those days. Ndi mubi. And I apologize for that. Naye abamanyi bamanyi. So I'm not here to apologize. I'm not here to but I'm just here to set the record straight. I'm safe and sound. Sina buzibu. Byonna bikadde babikomyawo bukomi. Abagezaako okonna erinnya lya mukama wange. That's it. Era amannya nze ng'omuntu nja kuvaayo ng'ogere nga sitidde. Kitegeera. Brian, abantu bakwetaaga. Yeah. Abantu bange. Kasukali keeko. Simanyi oba tukongeremu. Ngenda bagamba bana abantu bameggane baluma. Bahati, there is no snake in the house. Bahati, waliwo muntu kankunyonyolemu ekintu kino because olwaleero kambawo ekyokuyiga. Buli lwotuuka kati kambabuulire biki ebintu ebisinga okunkubisa. Biki ebintu ebisinga okunkubisa nga n'abantu benkolagana nabo mulina obbasaasira. Nze waliwo project eyo gye nasooka okutuukako eyali ekyusa abavubuka abanywi b'enjaga ababbi okubafuula abantu abalungi. Kati awo nakuliyetinga obuvuyo bungi abantu ne batandika okulaba nga ate oba okutte kwegamba ku nsako yaabwe. Oshegeera bulungi. Kati nina ebintu omuntu ono basobola okumukwata nga bwe banaakukwata nga bwe mukeera ku makya n'oteeka omuntu ku Facebook. Nti omuntu baamukutte ne bamukidnappinga ne bamubuzayo all over the sudden n'alabika. Ebintu bino nze babingambako actually abawuliriza kasuku. Waliwo eyasooka n'okubyogera. N'agamba nti omwana nze nemba because I knew. Nali mbimanyi. Naye I knew nti abasajja banvaako. It was of yesterday if you marked my words.
Nabuuzizza nti akawunga abantu ke balaba nti ke kamaanyi bwe olyaga nti waweddemu nagwamu sisobola kagula oba obusawo bwe bagamba nengabe ennaku mmeka nya abantu batidde kuba bo baali bamanyi nti Brian bamulinnyako n'agenda naye ndi side of mind sisuubira nti ndi musiru nnyo okutuuka ng'abantu bwe bansuubira. Abantu abaana batambulira ku bugubi abakolera ffe abantu ngaffe because people want us to put us down babeera kugamba batulimuli banfiirako nze simanyi na kye nakola ono si ekasi yasoose foundation yonna n'okugiraba nti esiriikiridde yasiriikirira they passed through everyone gwe basobola nze nga n'amasimu ogenda okuwulira amasimu gakubiro omuntu nakwata essimu yo n'agiteeka mu likoda musimanya ate wali kodi nze omukulembeze simanya nze mpise mu bintu bye sasobola bagamba abannange bantu bange ba Facebook my fans mpise mu bintu bye mutasobola kukkiriza bye muyinza olowooza nti film it's not a movie ngenda bapostingira omuntu ng'ali mu nnyumba ngazze kunsalako busazi naye nga nina ki security kati gwe ekyo kivaawa like Mimi, you would say she looks miserable. Yes, omuntu waliwo ebintu bye bakuteekako buli lwakuba bakuteeka mu bintu omanyi waliwo omuntu akukwatako nga w'amaanyi. Kankubuulire waneeno k'obaani olaba ne president tasobola kuteeka muntu ku house arrest nga tayagadde ye nga yaki Stella is the person eyebeereddewo abadde ajja akola ebintu bye ng'omuntu. Yes. Jali ko ku live kakuni. Ategera bulungi. Nemwe mujja kulowooza nti bino ebintu tebyeexistinga mu Uganda. They really exist. Omuntu akukwata n'akugamba obujulizi. Okitegeera. Omuntu nakuteeka wakutadde mu koona nakukozesa byakukozesa Uganda wano weebiri mwe mudde baganda bange mwe muloze bagamba nti esigiri yanjo kirabwerere kati bana abasajja bafuna ba influencers nafuna kati oyo omusajja simanya kati ngoyo omusajja ataddeyo ebintu oyo omusajja bwoba tunudde mu video bwe kuvadda is trying to put me down. Kuvadda. Nze simumanyi. Nze respect buli muntu ali ebweru eyo muzira. Akasente kobo okola ka bills. I respect abantu abali awo abanoonya akasente. Kasente kawo sika nanka. Ne lwaki onoonya akasente ngaba nno lwaki ate gobeere eyo. Bobo oyagala kudda wano radio weziri. Bobo oyagala kukola ku ma TV. Ofune credibility information ne tuli kumbeera tufudde tufa monya fan base eriwa nze kugai nina abantu njagala ekyogende ku live nzije obo ina abantu bano obo balina bano ne muli ku bantu mubafiirako bufiizi muddidde ebisajja ebitalina makuka kibekyo kibala mu bano abantu benna tekibalina Sajamfirako, chimfirako, and I have a right to talk to you like this, to address you the way I'm addressing you, because nkuinako evidence, ngonjogerako. Erine kuwoli yangi. Sos go sikutia, sina na wenkutira na wojiwonza kunziza mu kisenge mbwa ate njogere bwenti sebo. Gwe nakimanya nti oli mulabe wange. No. God Mary, you said, but no. Munimu abantu, I'm telling you, if you follow this guy, no nyerezaka ebintu bya every time ye muntu abadde biased with my work. But I don't know him. I don't know him. Nze omukulu namubateera bulungi nnyo ne mubawa bulungi nnyo mu ngalo ze. Mu ngalo zaabwe.
Neba ntega kino, abye kino, atutte kiri. Simanya asula abantu mu kkubo, simanya n'abakasukeri. Are you insane? Nulaba omusajja omukulu ayimiridde mu kamera olw'okuba baasasudde obusente, Mr. President should come in. This is impunity. Oh, you say I've been mbaddenze, I was masquerading zijaka abantu abawera simanya emituku simanya abantu abawera 10 sente simanya bwe banteekayo bameka abajja wali ku gundi. Muli awo kwono nabwono nyimanya ga abantu mukunganya abantu bajje mu baswaza abantu. My dear, mwe mukula temugenda kulaba na kugulu mwe basajja mmwe. Kati goli ku myaka ejangu nzala buzazi naye owulira nkutta. So what I was doing nani kikola straight from mutima. Manyi abantu bonna mugendo omuntu ono mujja musalira omusango nenze kankubulire nkugambye Uganda we yatuuka. Bwe mba mulaba ku film yafuuka movie boba toli careful. Omuntu asobola kubuula kaawe eddakiika naye ng'abantu baavaamu okubavaamu. Ne security, this guy would expose everyone, but ne mugambye for what? Ne banaaba beeyongedde okujja ennyo. Tujja kubajjayo. Because nze ono musingako obukulu byenda byembirabye nze ne bwenfa ne munnange ono mwana w'abantu saagala muyingiza mu ssaga zaye kubanga bino byonna okumutuukako balumbanze. They attacking me banoonya Brian. Mwe mulowooza lwaki siba na family yange? Ne ku birthday temuyina kaana kange ke mwalabye nti oba kiki. Si because nti oba mukazi gwe nnina mubi oba guki. No! Bana abantu bakutiisa n'abantu bonoganze kambeere nzeko oba nfanfe byange. I'm living in fear. Gutekako omuntu otya ekyo ekintu olw'okuba mbu simanyi oyagala ssente. Mwe mulowooza ssente mugenda nazo. Ngezezzaako okwebalama nekubye side nekubye mpita mu 11 eri abantu mbalekedde ekisaawe wa nayo bannumbyeyo. Baganda bange nekyo ngenda bagamba amaaso g'Omuganda gali mu ngalo. Naye nze ndi mugumu. Kyonna kye munjagaliza bw'aba Katonda yentegeka gye yagamba gye nja okugendamu ndya kugenda. Nja kugenda ate nza n'abasoose. Mama, akitegedde. Kati ayagala kufinding. Ahegera. Naita mu 11. Ebintu ebitubina mwe Baganda baffe oku Facebook mwe mutugumyamu kodu ne mutusesaamu kubanga osesezza
Bannange nze kyengendo okubasaba sina bingi nnyo byengenda kwogera olwaleero ekitegeerekese alina kyajjeemu akijjemu. Kitegedde? Amawulire agaze nga si malungi gale nga si malungi. Edda muganda wange nga bwe mbagambye njagala kumaliriza nga nebaza buli muntu abadde ku live eno nti obuzibu bwe ndi mu kuyitamu mu bulaba. Naye nga data kagenda kale baganda bange Katonda abankuumire atakuumira mpeera byonna Katonda yabigaba era yabitwala. Naye I will remain strong and you pray for me. Adios.